takyayagala kuddamu kulaba ng'olinya taxi. Kiki? Atubuuza kwatege. Owaayi. Nakutuma mmotoka oba nakutuma mifaliso gya Rose Form. Buli lunaku manja abalongo. Oyinza osala balongo tolina Rose Form. Bayinanga hidest. Akale fiti siripo. Orthopedic obakubira bukubiza essimu ng'omufazi gukutuukako. Osasula amaze ggula bakutuddamu nakuuka. Oba tolina mifaliso gya Rose Form wano to. Yense ngamba wandisoose ne weetegereza. Era singa nagula bedda nga guli okukola booti. Emmotoka kigabira naye bawuli ow'olugambo ndaba yali obubi nze ndotere emifaliso. Wamanya bo jangu njeyo emifaliso gino nve kuona atafaayo ku kyenkoze. Teguja gira tegutotti unagwisa wo. Kuyisewa kuyita tosawa. Kati vayo. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Ngenda okuwa ekyana kino sifaayo oba akyagala oba takyagala oba akikuba ekikulu nze nfunye ebintu ani kakuntulamu ku kyalo kuno wammaate mutabani wa Kawemba oli avuga tuleera musajja ng'asomba bintu watuleera oyo n'akazi babiri tebinkwatako akitwale oyo gwengendo okwesibirako ddala oyo alina ku ssente oyo ajja okukimpa ye tusobola ozimba zikalina mu mulimu gaffe ogwawusiga lweboogerera ekiro mungu nkwebaza baba ewasenga wano wenziza omulungi omuyonja anyirira bannange senga anyirira ebyokuŋŋamba okufunula siryaliko ali mukimu mbere muyonjo nyonje ewakaawe ntambulire ku mateeka ge ate nze ekyo kirinako obuzibu wembwina kuŋŋamba kufumbirwa engeri gyatabirina kati ebirala ngenda faafaagana nabyo maliki ngenda kulumya kuba ku mukolo gwonna etagako abayimbi Stecia ajja kukola Stecia ajja kunkolera Maliki Batuusa ogwo omulimu siguta gukutuusa mu gy'obadde tomanyi n'ova mu kayumba kasengawo kali akotte mu mbirabina bwe kati n'olikogenda mu goloofa zisiguta omulimu gwawo sigala okwempinga senga bwebale senga mutini oli kunyambisa Stecia ajja kukola kale ajja kutukyakaza si alina okubina ebigula bwebiguza ati mabantu ngombigulayo ki ajja kukola oyo ajja kukola Stecia ng'anyumisa emikolo nina omukolo gwe namulaba ne ngamba maama senga mbadde nkyadda buto tebanti mpasizaako nange nete mwana akuba mukolo oyo ajja kutukolera oyo ebifaananyi almagiki almagiki bajja kukola abo alina ekifaananyi kyabo kiviirayo ddala njagala omukolo guveeyo oba Maliki nagumuweereza buweereza nengumusindikira njagala nnumya omukazi oyo ng'ekifaananyi kyekyo almagiki yakikutte nga kyekyo eyayimbye Stecia nga omukolo gwego ente zange nazifunye ebintu byange nabifunye nga bwe mbyagala genda kulumya omukazi oyo ajja kukitegeera Batuusa ngamba ko Batuusa senga mutini yokoze emmange etoziranga abagembwa kiki kyokole ngamba ko Batuusa wangisenga kyokole emmange n'okumala wangisenga oleye emmange olabira saawa namba wangisenga awanzizaki mpitaako gweno wangisenga okola ki ojo osatuuka ki ng'omalika ayita mundago okola kyekyo
senga maliku yangana okutambula nga maya kale simirya onabye wanje onabye Batuusa senga wabula kitufu ndikaddogo wabaibwa ngambe ekintu kirina ngeri gyekinyambukako nembirabira wangambye kunaaba nyumba yange wakuyingira mu ng'otunula kiki obadde kyokola emmanjwe sagambye kunaaba nina ekinyambala nekinzija ku kyembeera ndiko naye banna nyumba yange wekuyingira mu ng'otunula otyo kangende naabe senga Batuusa kangende naabe gendo Batuusa wanti senga gendo nabire mu ddakiika biri ezo biri bw'omala okunaaba otule emmanju awo ngadda mu kisenge ky'abaana waliwo ekisero ekiri awo kirimu engoye biriwo nga 3 engoye ezo zijjemu kito kivudde kyeŋŋambi mu kisero ky'abaana awo woonaabira wennyini awo emmanju waliwo ebisero by'engoye ebyo uggyemu engoye ezo ate tolwawo engoye ezooze yangu genda onaabe bw'omaliriza engoye ekisenge kyange eri siwasiimuule mu kisenge obuliri obwale ojjako ne mu ddiiro oyiseewo kisiimuula mpuliddewo enfuufu bw'oba osiimuula ne ku firiji waggulu ebintu ebiri waggulu obijjayo funa akatebe olinnyeko firiji eri waggulu ogisiimuuleko manye oli kimpi sirowooza nti eri waggulu otuukayo funa akatebe olinnyeko firiji ogisiimuula waggulu eri yonna enfuufu egiveeko ogisiimuule bulungi ne munda omaliriza engoye zino zino zirabankulu wansanze ngenda kugolola zino za kugolola ojja kuzigolola ye asooka ojja kino kisiimuula kijjeko jangu oyiseewo wano wagwazo saatuukirawo ng'oyingira mu nnyumba enfuufu eri wano ogimanyi nyanguyira wansanze nno ngenda kugolola nazino engoye za kugolola okitegedde wano nno guwalinyiriddewo ngozi wasanze watukula gwawo kwate kisiimuuka soka oyise wano nyanguyira kati bonaoyimirirawo binaggwa ssaawa mmeka ngambe nti yangu oyisaawo gwazo saatuukirawo siimuula ogiragirawo simuula yangu wakati wona osoma boti awanaggwa ssaawa mmeka yangu okusiimuulawo sooba nnyo omwana mayinja sina kaddo ke nneetaagamu anti ogaawe gaddugala gategeke gasiimuule nago gamalirize olwo gugende kuzirya engoye ze nnaggamba bw'oludda ku mubitunuulira simanyi saaza ogenda kubimaliriza nekano bagooza senga gwe wasanze gaddugala nze ngaddugazi guzo saatuukirawo ng'otuke simuula va mukumbuuza ebibuuzo mumbuuza senga kozi wange ntandikire kuki engoki kati mpane ku simu yange senga esimu yiiyawo gimpeereze kati njewe ng'olyawo kati okolawo kyawe njewe ng'olyawo toyina kukwata simu eno gisutule n'ogimpereze n'ogimpa wano yagwa onooba otya yangu waggwawo oveewo ogende okole byekugambye kuyangu onviire otangaala ki tangaala nnyo wena olinga agaso gwerese situkawo ogende nakijjamu kino bwawoza simanyi wajja kukola nosobola okukola ku gino emirimu egiri e Kampala yona gye bakola okufogo eyensooba gyosooba ngambye yanguyira genda okole byolina okukola ate byonna obimalirize emmere ku makya saawa ezo emmere eba ewedde okunyiga ez'emisana ez'ekiro ez'emisana wanoyitawo wakitaawo ali wa taata ali wa taata kati gwe nno genda ng'osonnokanga ekkovu eriri olubuto ali wa taata nyama emirimu n'ogikola ng'osonnokoto n'ogimala sawa nooleko kigamba kigenda kisonnokanga linawolova eddemeezi nyanguyira gogenda okola byolina okukola nyanguyira kugambi genda onaabe Batuusa zamale kuyimirira kubaako kye ekyanomakiddala omuntu yaggiddwa nja kukumalamu akajanja wali wakitaawo era kakozeewo endagaano nagamba nja kukumalamu akajanja nze bampita mutiini mbuulirizaako wano ku kyalo le nga waliwo atamumanyi kajja kuggwamu Batuusa ngamba gwe Batuusa wanjisenga owanjiza akintako wano nyanguyira nno nsabya byebusooba ebyo wanjisenga mpitaako mbuga wona otambula eddakiika mmeka nzuuno oze kale kati omanyi sooka obuga fukamira wano owooza ogenda kukola mirimu onookola mirimu ki ngira ku bugere onsobedde okuva luwazi obugere bwakansiwa munsi wagira simanya
mu kyalo muyina envunza okuva lwazza n'ebigere binsobedde nkebera kutuukira endala kebera ebigere banna tulina nvunza kati biki ebinsiiwa gira sooka okebera olabe nga natambudde nazo oziyita biku gwe kyekiveera kyozza nakyo oyinza okuvulamu ebiku envunza simanyi okiyingiza mu gwe tobanga okitadde mu nnyumba akansoka empita omusajja afuuyira soka akifuuyire tokiyingiriza gunankani biku kebera ebigere gira kebera ebigere olabemu omuzunga n'envunza gunankani bunsiiwa sima bwagala nakuvunda ate buvunza envunza kuluma olunaku lumu nekavundirawo obugere bange tebuwunya nze envunza ezibalumira eri mu kyalo tezannumako yate senga watwala ku bugere obulungi ng'obwangera wagago kebera anna oba kiki ekinsiiwa akati waze zigize kati kebera kino ndi nkebera sibawoza wazze ku muzannyo wa onyiga otyo maama senga wasanga abankebera okusooka banyiga batyo senga ebigere bikyali zibu kebera owa gwe wamwe eri mukyalo gye badde okebera envunza bakebera batyo kati kiki ekikutugubaza baba ku bigere byange osituka ogenda okola byolina okukola yangu situka ng'omukazi ali ku sipidi yanguwa wenna wetyebeka mu ttaka kitudiine kyanagoli kikyafu kati awo naawe badde otudde woositusobola abodduga kati owa bwe nakufuna omuntu ogenda okukola ng'osoobola yakuwanguwa senga kikusekeredde ngenda kumufunira mulimu kulya musajja kufumbirwango